Okwogera bino Kamalabyonna wa Buganda abadde akyaddeko e Busia ku mulimu gw'okusolooza ettaffaali okuzzaawo amasiro g'ekasubi. Katikkiro amaze ebbanga nga talaga ebitundu eby'enjawulo mu ggwanga ko n'ebweru ng'asolooza ettaffaali. Eno abatuuze abawadde amagezi okwenyigira mu bulimi olw'okuba nga akatale k'ebirime weekali. Ebyamaguzi mubireete mubikwaseo n'abasuubuzi benu babitwale mulime. Abaganda yonna gye muli muwulidde nti eno akatale kanene. Mayiga era asabye bannayuganda okwagala nnyo ensi yaabwe n'obuwangwa bwabwe. Mu kusolooza ettaffaali eno avuddeyo n'obukadde bwa siringi 9. Busia kitundu kya Basamya. Mayiga asiimye enkolagana ennungi abantu b'omu kitundu kino gye balina n'Obuganda. Abaganda n'Abasamya baamanyagana dda nnyo nga n'Abazungu tebannajja. Ekyasinga okugatta Abaganda n'Abasamya yali nnyanja eno Nalubaale. Era ng'akabonero ak'okunyweza omukwano guno, Katikkiro asimbye omuti ku yaafiisi enkulu eza disitulikiti y'e Busia.